Mugecho chalero, abantu bafudde 10 na 10, government edabuddwa ku basomesa wa NUP ya Kabuse. Polisi mu Kampala n'emirirano egalidde ssaabawandiisi w'ekibiina kya National Unity Platform Lewis Lubongoya. Nera n'omugoba wa motoka ye agaba Godwin Joseph basibye ku polisi ku misango muli okutiisatiisa abantu n'emirala, era bano balindidde kutwalibwa mbuga z'amateeka bawere nembe n'emisango. Lubongoya bamukutte ku misango omuli embuga okutiisatiisa abantu, nga kino bagamba nti yakikolanga ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwokutaano mu disitulikiti ye Omoro. Bwe yakozesa motoka ye namba UAS 49Z Toyota Land Cruiser n'agoberera Minister Jane Ruth Acheng nga bamutiisatiisa. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyanga ategeeza nti abakwate baakutwalibwa mu kitundu gye baddiza emisango gino, era bwe gunaabaka mu V baweebwa ebibonerezo. Tugenda kubaweereza eri mu aswari jolugulu, eyo ye file eri gulu, file eno si file ya Kampala, omusango guli gulu, eyo bagenda kukola okunoonyereza ng'ogwaffe tugenda kubaweerezayo. Kyokka ge tufunye akawungeezi kano galaga nti David Lewis Lubongoya ayimbuddwa akakalu ka poliisi, era omwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform Joel Ssenyonyi agambye nti omuntu waabwe wakulabikako eri poliisi akadde konna banaaba mwetaaga. Yabadde akwatiddwa ku bisangosango ebijweteke, bagamba nti yalina emisango gye yazza mu kalulu k'Omoro, naye ate ng'ekituufu kye yali akola waliwo bano abaali bakukusa obululuma motoka, so ye ne ttiimu ye ng'abakuba ebifaananyi bakuba ti emotoka zaabwe ebifaananyi, so ne bamumonitoringa manyi kati bano ensonyi bazifuula busungu, so kwe kumukwata olwaleero. Babadde baagala musigaza nkya bamutwala Omoro, naye tugenzeewo tubagamba okusookera ddala omukulembeze talina gy'agenda kudduka kuba n'amwagalira wonna wonna ajja kuba nga alabika. So of course n'abantu ne bateekawo pressure eventually Bon. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abakazi ya Crested Cranes estudde akawungeezi kano okuva ku kisaawe Entebbe okwolekera mu Morocco, egenze kweta mpaka za Africa Women Cup of Nations ez'omwaka guno. The Crested Cranes etambulidde munyonya Ethiopian Airlines n'abazannyi 26 ng'omutendesi George William Lutalo. Ate ekibinja kyonna kikulembeddwa Agnes Mugena akulira omupiira gw'abakazi mu kibiina ekya FUFA. Ttiimu eno ya kutuukira mu kibuga Marrakech gy'egenda okuba enkambi okumala ennaku 10 n'oluvannyuma eyolekera ekibuga Rabat awali empaka zino. Mu mpaka zino Uganda Crested Cranes eri mu kibinja anabatestesa aba Morocco, Burkina Faso ne Senegal. Uganda mpaka zino ya kugulawo ne Senegal ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu, ezzeeko Morocco nga 5 July, esembyeyo Burkina Faso nga 8 era mwezi gwegumu ogw'omusanvu. Mpaka za Africa Women Cup of Nations zigenda kubeerawo okuva nga 2 okutuuka nga 23 omwezi ogw'omusanvu mu kibuga Rabat ekya Morocco. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa, gakolebwa Uganda Bati. Bannansi ba Afghanistan olwaleero basiibye mu kyobeera ekitagambika olwa bannansi enkuyanja abatokomokedde mu mutenzaggulu w'amaanyi eyakeddoggo yaagwe y'eggwanga. Mutenzaggulu oyo ng'okusinga agweza bitundu eby'obuvanjuba bwa Afghanistan mu ssaza eyitibwa Pakitika, asse abantu 17, waliwo n'abalala 15 n'okusingawo abafunye ebisago eby'amaanyi. Abantu 10 na 10 mu ssaza eryo basigadde mu kuyagga buyazzi era ennaku eyolekedde okubayonka obutaaba. Amayumba agasinga mu sisaaga agenzi n'agasula ku ttaka kaakano banoonya batandikira tebalabawo. Okumanya musiso n'abadde w'amaanyi okukankana okw'ettaka kuwuliddwa ne mu kibuga ekikulu Kabul ne ku muliraano e Pakistan ne Buyindi. Ekya musiso ono kigezo kinene nnyo eri gavumenti y'Abataliban abaawamba obuyinza omwaka oguwedde, amangu ddala nga gavumenti yali ewagirwa amawanga g'abazungu emaze okugwa.
Abataliban ya mangu wako bakubi omulanga nga bega idida abazira chisa babasulo omukono kubanga na bonte balina we batandikira kudukira abantu bane nkuyanja abasigadde mu kwemagaza obwemagaza. Banafe agesa wazino kanga malize mbufunze. Obakaka bwa Buganda buwabudde government ya wakati nti enoonyereze nnyo ku nteekateeka zeetaddewo ez'okujja abantu mu bwavu ate era yeeweeyo okulwanyisa obukenuzi n'obulabba y'obwerimbise mu nteekateeka ezo ssente y'omuwoomi w'omusolere mekufa toge. Abaka ba Paalamenti abaaliko abasomesa balabudde minisitule y'abakozi ekomye okutiisatiisa abasomesa ab'amasomo ga arts abali mu KDMO ng'ebeewerera okubagoba ku mirimu era baagala minisitule yeemenyewo n'ekiwandiiko kye yayisizza nga yeewera okubagoba. Gavumenti esiimye nnyo omulimu ogukoleddwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa ekirwadde kya sickle cells. Bannansi bafaganisana olwaliwo basiibye mu kyobeera kitagambika olwa bannansi nkuyanja abatokomokedde mu mutenzagulo w'amaanyi eyakedde oggoyaago y'eggwanga. Ge mawulire ekito kya leero agundegunde omuteregga.